Testimony of Prophet. Obujulizi bw'ekitabo ky'okubikkulirwa ekya kuyita ku mutimbagano ogwa Seminary Shinchanji eri abayizi mwenna n'abasumba bagenda okuwuliriza, nsanyuse nnyo okubalaba. Obujulizi bw'ekitabo ky'okubikkulirwa bwetaagisa eri buli mukkiriza yenna abeere ng'abutegeera. Era essaawa ya leero okuyita ku mutimbagano gwa YouTube tutaddeyo okujulirwa kuno. Ekitabo ky'okubikkulirwa abantu abasinga baali bakitwala okuba nti kizibu nnyo eky'okutegeera. Naye okuyita ku Shinchanji Semina, online semina, abantu batandise okuba nga basobola okuba nga bategeera ekitabo kino eky'okubikkulirwa. Nsuubira buli abadde agenda ng'agoberera obutambi buno gy'okoma okubiwulira, ndowooza ekitabo ky'okubikkulirwa kitandise okuba nga kikola amakulu gy'oli. Tosobola kukozesa njigiriza za muntu okuba ng'otegeera Bayibuli. Nsuubira munaabeera n'omukisa omulala okutegeera ekigambo kya Katonda nga muyita mu semina eno. Katusabe. Kitaffe Katonda, tukwebaza nnyo nnyini ddala, tukuddiza ekitiibwa era tukwebaza okubeera wamu naffe olwaleero, ate era n'otukkiriza okuba nga tuggulawo Shinchanji online semina okujulira ensi yonna eri ensi yonna ekitabo ky'okubikkulirwa endagaano empya. Nga bwe kyogerwa mu kubikkulwa essuula ya 22 olunyiriri lw'16, Chairmani wa Shinchanji nga ye musumba eyasuubizibwa ow'endagaano empya, Yesu amusindika eri amakanisa okujulira okutuukiza kw'ekitabo ky'okubikkulirwa wamu n'abakulembeze ebika 12. Luli twawulira essuula ey'omukaaga ey'okubikkulirwa, era kaakano tugenda kuba tuwulira essuula ey'omusanvu ekitabo ky'okubikkulirwa okuyita omukulembeze w'ekika kya Yokaana. Kitaffe, kano akaseera leka kabeere akukugulumiza gwe wekka era okuyita mu mukulembeze w'ekika kya Yokaana ng'ajulira ekitabo kino eky'okubikkulirwa essuula ey'omusanvu. Leka amaanyi go, ekisa kyo, Omwoyo Omutukuvu abeere wamu naye tusobole okuwulira obulungi essuula eno ey'omusanvu eri buli mukkiriza abeere ng'asobola okuba ng'awulira kino olwaleero. Eri abayizi bonna, abasumba na buli omu agenda okuwulira obujulizi buno asobole okukuddiza ekitiibwa. Sindika Omwoyo Omutukuvu abeere wamu naffe tusobole okukuddiza ekitiibwa nga bwe tweyongera okutegeera ekitabo ky'okubikkulirwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu tusabye. Amina. Semina eno ekoleddwa nga tuyita ku bukwakkulizo bw'ekirwadde kya coronavirus. Luli twasoma ku bikkulwa essuula ey'omukaaga. Era nzikiriza omulimu gwa Katonda agenda gukola ng'atuukiriza ekitabo kino eky'okubikkulirwa. Ku bikkulwa essuula ey'omukaaga tulaba eggulu ery'olubereberye likomekkerezebwa nga Isirayiri ey'omwoyo. Wabula ate essuula ey'omusanvu tulaba nga waliwo abantu ba Katonda abajja ebika 12 ebitandikibwawo, era eno nga Isirayiri empya ey'omwoyo. Nzikiriza buli omu abadde ayagala nnyo era nga yeesunga okumanya ebika 12 n'emitwalo 14 olwaleero nga be baani. Ebika bino 12, emitwalo 14 abatondebwa n'akabonero ka Katonda, nga bateekeddwako akabonero ka Katonda be baani? Era ekibinja kino ekinene ekyambadde ebyeru bo be baani? Wali agadde okubizuula? Kubikkulwa 7 era egamba nti waliwo okubonaabona kuli okungi. Ekyambalo kino bano abambadde ebyeru abangi, ekibinja ekinene mwe bava.
omukulembeze w'ekika kya Yokaana yategese bulungi essomo lino ery'olwaleero osobole okubanga obitegeera bulungi. Katwanirize omukulembeze w'ekika kya Yokaana nga twetegeka okutegeera ekitabo kino eky'okubikkulirwa, era nsuubira amazima ganaakuyingira mu mutima otegeerere ddala bulungi amazima. Kale katwanirize omukulembeze w'ekika kya Yokaana, katumwanirize n'engalo, eri buli omu amannya gange yenze Lee Kimwon. Olwaleero tugenda kuba tulaba essuula ey'omusanvu, naye nga tusooka okwejjukanya essuula ey'omukaaga gye twalaba gye buvuddeko. Obujulizi mu kutuukirizibwa kw'ekitabo ky'okubikkulirwa endagaano empya eya Katonda. Olwaleero tugenda kuba tulaba essuula ey'omusanvu, era tugenda kuba tujulira essuula ey'omusanvu. Bw'otunuulira omutwe gw'essuula ey'omusanvu, tulaba ebika 12 ebya Isirayiri empya ey'omwoyo ebitondeddwa obuggya. Bw'otunuulira ekiri waggulu ku mutwe, tulabira ddala nti obwakabaka buno butondeddwa buggya. Kitegeeza ki okuba nti n'atonda buggya? Tekitegeeza nti wabaddewo ekibaddewo naye kyayonooneka, ky'ova olaba ataddewo Katonda ateekawo obwakabaka obuggya era abantu baabajja. Nga bino bye bika 12 ebya Isirayiri empya ey'omwoyo ennyonnyolwako mu ssuula ey'omusanvu ey'okubikkulirwa. Ekiruubirirwa kya Katonda mu bitabo 66 ebya Bayibuli n'ekitabo ky'okubikkulirwa abiwumbawumba mu bigambo ebitonotono ng'abiyita okutonda obuggya abantu abajja ebika 12. Kino ky'ekiruubirirwa kya Katonda bwe bwakabaka obuggya. Munzikirize mbalage engeri okubikkulirwa essuula ey'omusanvu gye kutambulamu. Essuula ey'omusanvu egenda okujja nga waliwo ebaddewo mu ssuula ey'omukaaga. Nga bwe walabye nti mu ssuula ey'omukaaga okuyita mu kusomesa omukulembeze w'ekika kya Thomas we yasomesa, tulaba mu ssuula ey'omukaaga nga waaliwo weema ya Katonda, weema ya Yeekaalu, naye abantu baamu nga bamaze okulya emmere ewongeddewaayo eri ebibumbe ne bakola obwenzi ne beegatta wamu n'omusumba wa Setaani. Bwe baamala okulya emmere ewongeddwayo eri ebibumbe eyaleetebwa mu Nikolayiti, kitegeeza bano bafuuka kimu ne Setaani. Olwo weema ya Yeekaalu, ekkanisa ya Katonda, eramulwa era n'emalibwawo. Kitegeeza kino tekikoma kukomekkereza bukomekkereza kyaki eyo, naye ekkanisa eyo yali ekiikiridde omulembe mulamba nga yali Isirayiri ey'omwoyo. Olwo oluvannyuma lw'ebyo nga Isirayiri ey'omwoyo emaze okukomekkerezebwa, Katonda atandika omulimu omuggya. Nga bw'olaba mu ssuula ey'omusanvu, waliwo obwakabaka obuggya era abantu abajja, abantu bano nga gye 144 abateekeddwako akabonero. Naye bw'ogenda mu ssuula ey'omusanvu era olunyiri olw'omwenda paka ku 14, tulaba nga waliwo n'ekibinja ekinene ekyambadde ebyeru. Abantu bano bonna bafuuka abantu ba Katonda era abalondeddwa n'ensigo y'ekigambo kya Katonda. Okweyongerayo, katusome okubikkulirwa essuula ey'omusanvu olunyiri olusooka paka ku lw'okuna ffenna wamu, era agenda kubannyonnyola ebinyusi byamu. Katusome: oluvannyuma ne ndaba bamalayika bana nga bayimiridde ku nsonda nnya ez'ensi nga bakutte empewo nnya ez'ensi. Empewo yonna erimu okukunta ku nsi newankubadde ku nnyanja newankubadde ku muti gwonna. Ne ndaba malayika omulala ng'alinnya okuva ebuvanjuba ng'alina akabonero ka Katonda omulamu, n'ayogerera waggulu n'eddoboozi ddene ng'agamba bamalayika abana abaweebwa obuyinza okwonoona ensi n'ennyanja, ng'ayogera nti temwonoona nsi newankubadde ennyanja newankubadde omuti okutuusa lwe tulimala okuteeka akabonero abaddu ba Katonda waffe ku byenyi byabwe. Ne mpulira omuwendo gw'aba abateekebwako akabonero baali akasirivu mu 144 abateekebwako akabonero mu buli kika ky'abaana ba Isirayiri. Musomye bulungi. Kubikkulirwa atandika n'oluvannyuma lw'ebyo.
Lwaki ku bikwesula y'omusanvu waliwo oluvannyuma, luvannyuma lwaki? Mu linnya olusooka tulaba nti waliwo oluvannyuma, oluvannyuma luno kitegeeza waliwo ebintu ebyaliwo mu ssuula ey'omukaaga. Mu ssuula ey'omukaaga waliwo abantu ba Katonda abaali bayitibwa eggulu erisooka n'ensi eyasooka. Naye tulaba nti abantu bano bakomekkerezebwa. Lwaki? Baalya emmere ewongeddwayo eri ebibumbe. Noolwekyo oluvannyuma lw'ebintu ebyaliwo mu ssuula ey'omukaaga ey'okubikkulibwa nga bimaze okuggwa, olwo ebinyusi ebiri mu ssuula ey'omusanvu ate bitandika. Tulaba wano mu ssuula ey'omusanvu nga ayogera ku bika 12 nga mwe muli abantu bano 144,000, era tutyaba nga wekyogerwako mu Matayo 8:11, bano be bantu abava mu nsonda ennya ez'ensi. Tulabye wano ng'agamba nti abamalayika bana nga bayimiridde ku nsonda nnya ez'ensi, era ng'abagamba musooke mulindeko mukwate empewo tusobole okuteeka akabonero ku bantu ba Katonda. Bamalayika bana abana be bano bamalayika ab'amaanyi abakulu. Zino empewo ennya ze bakutte zikiikirira bamalayika abangi aba Katonda abakola omulimu gw'okulamula. Mu ngeri emu oba endala, nga bwe tulaba ebikungo, omuntu akulembera ekikungo, omuntu oyo yabeera omukulu w'ekikungo ekyo. Oba oyo akiikirira kampani yabeera omukulu owe kampani eyo. Kati eggulu likolebwa bamalayika bana abakulu ab'amaanyi. Bamalayika bana abana ab'amaanyi tulaba nga bakutte empewo ennya ku nsonda ennya ez'ensi, nga bagaana okufuuwa oba okukunta ku nsi, ku nnyanja oba ku muti gwonna. Ensi ekiikirira weema ya yeekaalu, ate ennyanja n'ekiikirira ensi, emiti ne gikiikirira ebikungo eby'enjawulo. Katulina okwebuuza lwaki bamalayika bana abana bagaana empewo ennya ez'ensi okukunta ku nsi, newankubadde ku nnyanja, newankubadde ku miti, okutuusa nga batadde akabonero ku bantu ba Katonda. Okusinziira ku bigambo bino, ensonga lwaki bamalayika abana bakwata empewo ennya ez'ensi, kubanga waliwo okusooka okuteeka akabonero ku 144,000 abantu ba Katonda. Kyova olaba akaseera kano lwaki bakwata empewo zino, kubanga okulamula kulina okusooka okuyimirira bateeka akabonero ku bantu ba Katonda oluvannyuma okulamula kuddemu. Tulaba nti mu ssuula ey'omukaaga okulamula kubadde kugenda mu maaso, naye kusooka ne kuyimirizwa mu ssuula ey'omusanvu mpaka ku linnya olw'omunaana, olwo ate ne ziddamu ne zikunta buto oluvannyuma mu linnya olw'omwenda. Noolwekyo tulaba wano ng'empewo zikwatiddwa. Tulaba nga waliwo malayika ava ebuvanjuba. Malayika ono ava ebuvanjuba ng'akutte akabonero ka Katonda omulamu y'ani? Kino kye kinyusa ekikulu kye tulina okumanya. Tusooke twebuuze, akabonero ka Katonda kye kiki? Akabonero oyinza giyita sitapuli. Sitapuli ebeerako erinnya ly'omuntu oba ebeerako akabonero akalaga akakiikirira ekintu kyonna. Kitegeeza sitapuli eyo ng'ekoneddwa ku lupapula oba ku kintu kyonna, kitegeeza omuntu oyo y'aba avunaanyizibwa ku bintu ebyo. Naye kati sitapuli eno tugiraba ng'eriko akabonero ka Katonda nga kuliko erinnya lya Katonda. Erinnya lya Katonda y'ani? Kituufu ye yakuwa oba ye Jehova. Naye bwe tulaba mu Yokaana 1:1, Katonda annyonnyolwa bulungi nti Katonda kye kigambo. Kitegeeza ekigambo kino, omuntu alina ekigambo kya Katonda abeera asobola okukozesebwa nga sitampu ya Katonda oba akabonero ka Katonda. Kino tukiraba mu Kabakuuku essuula Hagayi, mu Hagayi essuula ey'okubiri olunyiriri lwa 2:3. Omuntu asobola okubeera sitampu ya Katonda. Kati kitegeeza
akabonero ka Katonda kyekitegeeza nti kyekigambo kya Katonda n'omuntu oba omusumba wa Katonda alina ekigambo kya Katonda. Kitegeeza ki okuteeka stamp oba okuteeka akabonero ka Katonda ku byenyi by'abantu ba Katonda? Kino kitegeeza nti abantu bano abalina akabonero ka Katonda ku byenyi byabwe be bawandiise ekigambo kya Katonda mu mitima gyabwe ne mu ndowooza zaabwe. Kati omulimu gw'okuteekako akabonero gukolebwa gutya? Omulimu gwa Katonda okuteekako akabonero kitegeeza kwe kusomesa omuntu ekigambo kya Katonda n'akitegeera n'akiteeka ku mutima. Okwo kwe kuteeka akabonero ka Katonda. Omuntu bw'ateeka ekigambo kya Katonda mu ndowooza ye ne ku mutima gwe, kyekitegeeza nti omuntu oyo ateekeddwako akabonero. Kati omuntu ateekeddwako akabonero ka Katonda y'oyo alina ekigambo kya Katonda mu mutima gwe ne mu ndowooza ye. Naye nga kino kikiikirira ekigambo kya Katonda eky'ekitabo ky'okubikkulirwa, kyekitegeeza okuteekebwako akabonero ka Katonda. Kaakano kyali mu kukola ng'ali mu kusomesa, kitegeeza ali mu kuteekako akabonero eri oyo awuliriza. Oyo awuliriza ekigambo kino n'akiteeka ku mutima gwe ne mu ndowooza ye, kitegeeza omuntu oyo ateereddwako akabonero. Bwana tuyongere ntulaba nti waliwo malayika ava ebuvanjuba ng'akutte akabonero ka Katonda omulamu. Enjuba etegeeza nti ye Katonda nga bw'okiraba mu Zabbuli 84:11. Tekitegeeza nti obuvanjuba kitegeeza kiraga omulimu gwa Katonda gye gutandikira. Mu njogere ennyangu, omulimu gwa Katonda ogw'ekitabo ky'okubikkulirwa gye gutandikira gye bayita ebuvanjuba. Kati ffe abo abakola omulimu gwa Katonda, abo be baleeta akabonero ka Katonda. Bamalayika abaleeta abakola omulimu gw'okuteekako akabonero. Kyekyo kyekitegeeza nti n'empulira omuwendo gwabo bano bamalayika be baali bakola omulimu guno ogw'okuteekako akabonero mu lunyiriri olw'okuna. Bw'olaba mu kubikkulirwa essuula ey'ekkumi, tulaba mu lunyiriri olusooka n'olw'okubiri waliwo malayika omulala ajja n'ekitabo n'akatabo ka Katonda akabikkuse. Era akawa omu, waliwo omuntu gw'akawa akataba akabikkuse n'alya omuzingo ogwo ogubikkuse. Okutegeera okubikkulirwa omuwero tavaayo n'awa buli omu, nedda biyita mitendera. Era tulaba nti malayika mu ssuula ey'ekkumi aleeta akataba ako n'akawa omuntu omu. Omuntu oyo yali omuzingo ogwo n'asobola okuteeka akabonero ku bantu abalala. Era omuntu oyo akola omulimu ogwo ye mukulu Manhili, nga ye mukulembeze oba yakiikirira Kinchanji. Wamu naye wansi we waliwo abakulembeze b'ebika 12. Era mu buli mukulembeze w'ekika wansi we waliyo omutwalo gumu mu 12 gw'alina okusooka okuteekako akabonero. Kakitegeeza waliwo Katonda awa omuzingo gwe eri omusumba we omusuubize n'ateeka akabonero ku 12:14. Kaakati nga bwe tulabye akabonero ka Katonda, ate ku sayidi endala ne Satani naye alina akabonero ke. Abateekeddwako akabonero ka Katonda babeera ba Katonda, wabula abateekeddwako akabonero ka Satani beba abawulira ekigambo kya Satani. Ku ffe ffenna abali wano tekikusaana kubaako n'omu awulira kigambo kya Satani, kuba bw'owulira ekigambo kya Satani n'okikkiriza mu kubikkulirwa 13 nga bwe kyogera mu kubikkulirwa essuula ya 13,
aba uli lechi gambo cha setani, chitegeza, bafuka matuwale ga setani. Bogenda mkwikwe sura ya 13. Obulimba bwa setani, bunyonyolu wako nga lukaga, nkaga mukaga. Era tujja kuddamu tunnyonnyoke bulungi okubikula essuula ya 13. Naye kye mbasaba, tokkirizanga akabonero ka Setaani okuteekebwako. Era omuntu afuuka atya amatwale ga Setaani kwe kukkiriza obulimba bwa Setaani oba n'oddamu amiina eri ekigambo kya Setaani, kitegeeza oba ofuuse kitundu ne Setaani. So fenna tuteekeddwa okubeera abo abateekebwako akabonero ka Katonda so si aka Setaani. Akabonero ka Setaani kanyonyolwanga lukaga nkaga mukaga. Wabula abantu abasinga bakinyonyolanga bakodi nedda si bwe kiri. Lukaga nkaga mukaga kye kigambo eky'obulimba eri abo bakiwulira ne bakiteeka ku mitima gyabwe, bwe batyo bwe bafuuka abaddu ba Setaani era enkomerero yaabwe yegeyeena eyaka n'omuliro. Noolwekyo tulina okunoonya akabonero ka Katonda tufune ekigambo ekyamazima. Bwe tufune ekigambo ekyamazima ne tufuuka abantu ba Katonda, bwetyo bwe tusobola okuyingira eggulu ne tubeera wamu ne Katonda ne Yesu emirembe n'emirembe. Kaakano essaala yange eri buli muntu yenna awulira ekigambo kino, eri abasumba, abayizi n'abaweereza, ekibuuzo kyange kiri nti obulamu obw'okukkiriza tubukola kufuna ssente oba buyinza? Nedda ekiruubirira lwaki tusoma Bayibuli kwe kukkiriza Katonda obulamu bwaffe obukukkiriza tusobole okuyingira eggulu n'obulamu obutaggwaawo. Era okusobola okufuna kino tulina kuyita mu Bayibuli. Noolwekyo nsuubira eri abantu mwenna abali mu kuyiga era abali mu kuwuliriza tunaabeera abo bafuna ekigambo ekyamazima tusobole okuyingira obwakabaka obw'omu ggulu. Kati katugambe nti omuntu oyagala okufuna akabonero ka Katonda olina okusooka ne weebuuza akabonero ka Katonda kye ki? Akabonero ka Katonda era nga ketulina okufuna olwaleero y'endagaano empya nga Yesu bwe yaginnyonnyolako mu Luka 2:2 era nga bw'agyogerako mu Bayebulaniya essuula ey'omunaana nga y'endagaano empya gy'ekitabo ky'okubikkulirwa. Akabonero ka Katonda olwaleero kye kitabo ky'okubikkulirwa nga y'endagaano empya. Endagaano empya nga kye kitabo ky'okubikkulirwa kyawandiikibwa ng'obunnabbi emyaka 2000 emabega. Wabula olwaleero ekitabo kino kituukiriziddwa mu buliwo. Era bwe kiba nga kituukirizibwa mu Bayebulaniya tulina okuteeka obujulizi buno ku mitima gyaffe ne mu ndowooza zaffe. Kaakano okuyita mu seminene ey'okubikkulirwa nsuubira abasumba baffe abalungi n'abakkiriza mwenna n'abayizi mwenna munaafuna okaseera akalungi era tunaateekebwako akabonero. Akabonero ka Katonda ke tulina okufuna olwaleero y'endagaano empya nga bye byabuliwo ebituukiriziddwa eby'ekitabo ky'okubikkulirwa. Kaakano tujja kusoma essuula ey'omusanvu olunya olw'okutaano n'olw'omunaana. Kubikula essuula ey'okuna ng'otulabye nti baali akasirivu mu 144 oba giyite 144. Kati katulabe ebinyusa ebiri mu ssuula ey'omusanvu olunya olw'okutaano n'olw'omunaana katusomere wamu. Ab'omu kika kya Yuda abateekebwako akabonero 10:12, ab'omu kika kya Lewubeeni 10:12, mu kika kya Gaadi 10:12, ab'omu kika kya Aseri 10:12, ab'omu kika kya Nafutaali 10:12, ab'omu kika kya Manase 10:12, ab'omu kika kya Simoni 10:12, ab'omu kika kya Simeyoni 10:12, ab'omu kika kya Levi 10:12, ab'omu kika kya Isakaali 10:12, ab'omu kika kya Zebuluni 10:12, ab'omu kika kya Yusufu 10:12, ab'omu kika kya Benjamini 10:12 abaateekebwako akabonero. Musomye bulungi. Waliwo ebika 12
ebyogerwako nga bwe tulaye mu ssuula ey'omusanvu n'olwokuna n'olwomunaana paka ku lw'omunaana mu ssuula ey'omusanvu n'olwokuna paka ku lunyi olw'omunaana mu buli kika abateekebwako akabonero baali omutwalo gumu mu enkumi bbiri omutwalo gumu mu enkumi bbiri mu buli kika bw'okubisaamu gwe muwendo emitwalo ekkumi n'ena mu enkumi nnya oba obusiriivu akasiriivu mu enkumi nnya mu obukumi buna omuwendo ogwo teguli mwoyo naye muwendo oguteekeddwa okuteekebwawo bantu baabuliwo abateekeddwa okuba nga bateekebwako akabonero emitwalo gino ekkumi n'ena mu enkumi nnya ennamba eyo tejja buzi naye yasuubizibwa emyaka nkumi bbiri emabega era erina okutuukirizibwa olwaleero yensonga lwaki mu Yeremiya 3:27 tulaba nga waliwo ensigo ez'emirundi ebiri ezisigibwa era okusinziira ku kigambo emyaka nkumi bbiri emabega Yesu bwe yajja oluvannyuma nga obunnabbi bwa Yeremiya bumaze okukolebwa waayitawo emyaka 6 Yesu n'ajja era Yesu bw'ajja tulaba ng'asiga ensigo ya Katonda naye Yesu ng'amaze okusiga ensigo ya Katonda oyo omubi naye ajja n'asiga mu nnimiro ya Katonda mwennyini n'asigamu ensigo embi wabula Yesu agamba nti ensigo eyo ng'emaze okukula erina okusooka n'ekula ku nkomerero n'eryoka ekungulwa ensigo ennungi nga yeŋŋano bw'emala okukungulwa eteekebwa mu kyagi kati ensigo ya Katonda yasimbibwa dda wabula n'ensigo ya Sitaani nayo yasimbibwa dda ku nsi wabula nga bwe twalaba mu Luka 8:11 amakulu g'olugero ensigo ky'ekigambo kya Katonda n'olwekyo kino kiraga bulungi nti Yesu teyagenda mu nnimiro ya buliwo n'asigayo ensigo nedda ensigo gye yasiga Yesu yasiga kigambo kati wayisewo emyaka 12 emabega kasookedde ensigo esigibwa kitegeeza olwaleero amakungula galina okuba nga galabise amakungula gano tugalaba wa gaasuubizibwa mu ssuula ey'omusanvu n'ey'ekkumi n'ennya tulaba nga waliwo malayika ajja n'ekiwabyo ne batandika amakungula wabula Bayibuli esooka n'eyogera ku bibala ebibereberye ebinnyonnyolwako nga emitwalo 14:14 emitwalo 14:14 abo be babeera eŋŋano oba ebibala ebibereberye nga bwe tukiraba mu Yakobo essuula esooka olunyo lw'18 be bo abaazaalibwa n'ensigo ey'ekigambo eky'amazima so olwaleero amakungula omulimu gw'amakungula guli mukolebwa oba gukoleddwa mu ssuula ey'omusanvu era okutuukirizibwa nga kutuuse emitwalo 14:14 abo abaatondebwa oba ne bakungulwa beba abafuuka ekyo olwaleero okusinziira ku kigambo kya Katonda nga bye bibaleebereberye olwaleero kya mukisa mulungi nti birabise kaakati tusooke twebuuze emitwalo 14:14 bano beebaani nga bamaze okukungulwa bateekebwako akabonero era ne bakola ebika 12 abayebulaniya 8:10-11 agamba nti nditeeka amateeka gange mu ndowooza zaabwe ne ku mitima gyabwe amateeka ga Katonda gano gaayogerako kye kitabo ky'okubikkulirwa ekiteekeddwa mu ndowooza zaabwe ne mu mitima gyabwe so mu bwakabaka bwa Katonda olw'okuba nti bonna bategedde abayebulaniya agamba tewali baawo mulala kusomesa munne kubanga bonna bategedde bwe bamala okutegeera baweebwa omuvunaanyizibwa ng'obw'abasumba olwo tulaba nti boogerwako nga bakabona era bakabaka abagenda okubeera ne Katonda emirembe n'ebirembe mu kubikuba essuula eya 2:2 kati gino emitwalo 14:14 bakola obuvunaanyizibwa obw'okubeera bakabona mu bwakabaka bwa Katonda bano bafuuka abantu ba Katonda era abasumba ba Katonda baasuubizibwa emyaka 12 olwaleero wabula olwaleero bamaze okulabika kubanga okutuukirizibwa kw'okubikkulirwa kumaze okutuukirizibwa kati omuntu amanya atya nti ono ateekeddwako akabonero
Obe chibuzo chiri enti, gotegero tiyanto oteke duwa kakavonero. Omuntu agamba bugambi nti nteke duwa kakavonero, na vila nga teke duwa kakavonero. Nenda siwe chiri. Na yenga wola bakusomero. Omuyizi, okugamba bugambi nti ategedde, tekitegeeza nti ategedde. Omuyizi asobola kugamba, ebyo mbimanyi bulungi. Naye olw'okuba agambye nti ebintu ebyo abitegedde, tekitegeeza nti abimanyi. Okujjako mpozzi ng'amaze okuweebwa ekibuuzo lwe tutegeera nti ddala kituufu ebintu abitegedde. N'olwekyo bwe kityo bwe guli ku shinchanji emitwalo 14-14 balina okukola ekibuuzo. Ebika 12 baweebwa ekibuuzo era bakola ebibuuzo okulaba oba ddala kituufu bateekeddwako akabonero. Bano be bamu ku makanisa ga shinchanji nga bambadde ebyeru nga bali mu kuwandiika ekibuuzo kyabwe nga baddamu ebibuuzo ebiraga oba ddala kituufu bateekeddwako akabonero. Era nsuubira buli alaba kino anaaba asobola okuba nga yeetabamu era nakkiriza n'abeera kimu nga shinchanji. Nga bwe tweyongerayo mu kwekwa essuula ey'omusanvu nga bwe musomye tulabye nti waliwo ebika 12. Naye bw'olaba amannya g'ebika 12 gafaanagira ddala amannya 12 eri mu ndagaano enkadde abaana ba Isirayiri. Kakati lwaki amannya gano gegenda okukozesebwa olwaleero? Oba waliwo ekyebuziba Katonda kye yali akwese mannya gano kinagenda kuba akinnyonnyola? Obwakabaka obujja eri abantu abajja nga Isirayiri empya ey'omwoyo ennyonnyoddwako olwaleero nga byebika 12 ebitondeddwawo olwaleero bakozesa amannya 12 ag'abayigirizwa ba Yesu. Abaana ba Yakobo nga bwe tukirabye nti baayogerwako nga mu ngero wabula ebyabuliwo ebyamannya g'ebika 12 gano be bayigirizwa ba Yesu 12. Naye kino tekiva mu ndowooza za muntu, kyayogerwako dda mu Matayo 19:28. Yesu agamba nti oluvannyuma ng'omwana w'omuntu amaze okutuula ku ntebe ey'ekitiibwa, mwaba ngoberedde mulituulamu nange nga mulamula ebika 12 eby'abaana ba Isirayiri. Kakati bino biteekebwawo oluvannyuma nga akagombe ak'omusanvu kamaze okufuuyibwa mu ssuula y'11 ey'okubikkulirwa olunyiri lw'15. Obwakabaka obadde obwa Setaani ne bufuuka obwakabaka bwa Katonda. Olwo abayigirizwa abaagoberera Yesu agamba nti alibawa obuyinza okulamula ebika 12 ebya Isirayiri. Naye ensonga eri nti emyaka 12 emabega abayigirizwa ba Yesu battibwa era ne bafa. Era kaakano tewali n'omu alina mubiri gwa buliwo ku 12. Kati bagenda kulamula batya wano ku nsi? Bw'ogenda mu kubikkulirwa essuula ey'14:14 egamba nti abayigirizwa 12 bano batuula ku ntebe 12. Kitegeeza abayigirizwa ba Yesu 12 ge mayinja oba gwe musingi ebika 12 kwe bisimbibwa. Nga bwe tulaba mu ssuula ey'21 nti obwakabaka bwa Katonda mu nsi ey'omwoyo bukka wansi ku nsi ku bika 12 ebitondeddwawo olwaleero. Kati emyoyo gyabwe kitegeeza gikka wansi ne kitegeeza nti ebika 12 ge gamannya 12 ag'abaana ba Isirayiri agaali gakozesebwa nga olugero ebyabuliwo byago beebo abayigirizwa amannya g'abayigirizwa 12. Nga bw'olaba nti ebbakuli esobola okuyitibwa erinnya ly'ekyo ekikiri munda nga bw'olaba bowl sugar munda omubeeramu sukaali oba ebbakuli y'obuwunga munda mubeeramu buwunga. Nagwe kityo abakulembeze b'ebika 12 bo bakolanga ebbakuli emyoyo giri mwe gituula. Kati amannya gaabwe emyoyo gyabwe ne gituula ne gikolera wamu n'abayigirizwa 12 ge gamanya 12 ag'abayigirizwa ba Yesu ge mannya g'ebika 12. N'olwekyo
tulina erya Yokana, tulinamu erya Petero, tulinamu erya Yakobo, tulinamu erya Enduru, tulinamu erya Taddeyasi, mulinamu Filipu, mulimu Bartholomew, mulimu Matthew, mulimu Taddeyasi, mulimu Yakobo, ne mubamu ne Thomas. Ge gamanya ag'ebika 12 aga buli kika mu kiseera eky'okutuukirizibwa. Kaakano tulina okwebuuza amannya gano lwaki gakozesebwa? Ensonga lwaki gakozesebwa? Katonda ayagala kuzza buggya ekyo ekyabula. N'olwekyo abayigirizwa 12 abaafa emyaka 12 emabega emyoyo gyabwe gyegatta omu n'abakulembeze b'ebika 12 ne bitondebwa wano ku nsi ne bafuuka kimu era ne bakola omulimu gw'okulamula ebika 12 ebya Isirayiri empya ey'omwoyo nga yeshinchanji etondeddwawo olwaleero ku nsi. N'olwakyo olwaleero structure ey'entebe eba ey'obwakabaka bwa shinchanji yatuukirizibwa. Omulimu gw'okutuukiza kwa shinchanji tosobola gusanga wantu walala wonna wabula kintu kino kyaliwo mu 1995 omwezi ogw'okusatu nga 14 olwo abakulembeze b'ebika 12 bwe baalondebwa era ne baweebwa obuvunaanyizibwa bw'okutandika okukulembera ebika 12. Bino ebyabuliwo obisanga ku shinchanji wokka tewali walala w'osobola kusanga kyabuliwo ekyo. Bwe tweyongerayo okulaba ku nyuzi ky'essuula ey'omusanvu okutandikira ku nyuzi ow'omwenda paka olw'ekuminennya katusome tulabe oluvannyuma lw'ebyo ne ndaba era laba ekibiina ekinene omuntu yenna akyatayinza kubala muli buli ggwanga n'ebika n'abantu n'ennimi nga bayimiridde mu maaso g'entebe mu maaso g'omwana gw'endiga nga bambadde ebyambalo ebyeru n'amatabi g'enkindu mu mikono gyabwe ne boogerera waggulu n'eddoboozi ddene nga boogera nti obulokozi buba bwa Katonda waffe atudde ku ntebe n'eri omwana gw'endiga ne bamalayika bonna baali bayimiridde nga beetoolodde entebe n'abakadde n'ebiramu ebina ne bavunnama mu maaso gaabwe mu maaso ga ntebe ne basinza Katonda nga boogera nti amiina omukisa n'ekitiibwa n'amagezi n'okwebaza n'ettendo n'obuyinza n'amaanyi bibenge eri Katonda waffe emirembe n'emirembe amiina. Omu ku bakadde n'addamu nga ŋŋamba nti bano abambadde ebyambalo ebyeru bebaani era bavaawa? Ne mugamba nti mukama wange bw'omanyi. N'aŋŋamba nti bano be bava mu kubonaabona kuli okungi ne bayoza ebyambalo byabwe ne babitukuza mu musaayi gw'omwana gw'endiga kyebuvudde bibeera mu maaso g'entebe ya Katonda ne bamuweereza nga emisana n'ekiro mu yeekaalu ye n'oyo atudde ku ntebe alitimba weema ku bo. Musomye bulungi. Tulaba nti wano empewo ziddamu ne ziteebwa. Kitegeeza wali zisooka ne zikwatibwa okutuusa nga bamaze okuteeka akabonero ku 144. Olwo nga abaddu ba Katonda abo 144 bamaze okuteekebwako akabonero, empewo tuziraba nga ziddamu ne ziteebwa ne zikunta buto. Mu kubikulu essuula ey'omusanvu olunyiriri olw'omwenda paka ku lw'ekuminennya okwo kwe bayita okubonaabona kuli okungi. Okubonaabona okwo okungi baani abavaayo? Abavaayo kye kibinja ekinene abambadde ebyeru. Okusinziira ku kye tusomye bava mu buli kika, ennimi, amawanga na buli kikungo. Naye agambye nti ekibinja kino ekinene omuntu yenna kyatayinza kubala. Kyokka wali tulaba 144 bo babalika naye bano bangi, ekibinja ekinene kyo kingi. Bava mu bika, mu bantu abangi, mu nnimi ne mawanga. Ekika kiba kitiikirira kikungo, abantu kitiikirira makanisa, ennimi kitiikiriza enjigiriza z'abantu. Nga kabaka bw'akulembera obwakabaka na bwe kityo omusumba akulembera kanisa. Kaakati wanayogera ku bantu bangi bava makanisa ag'enjawulo
nebava mungigiriza ezenja uro nebakunganira kuna mulundu ya Katonda tekitegeza kati kino kitegeza kyokuba nti nino bambadde ebyeru okutegeza nti bambadde ebyeru tayogera ku byeru bya mubiri byokka wabula ayogera ku nkola ebikolwa byabwe mu mitima gyabwe kitegeza tulina kuwoza na musaayi gwa Yesu naye musaayi gwa Yesu mumyufu kitegeeza wano tayogera ku ngoye za mubiri ayogera ku mutima n'ebikolwa byabwe ebirungi kyavudde agamba nti ebyambalo byabwe byeru nga bwe tukiraba mu Yokaana 15:3 nti mumaze okutukuzibwa olw'ebigambo bye mbagambye n'olwekyo olw'omusaayi gwa Yesu gwe yayuwa gwe gutunaaza okuva mu bibi byaffe ne tutukula olwo ne tubeera nga tusaanidde okubeera wamu ne Katonda ne Yesu. Ekibinja ekinene bano abanaaziddwa musaayi gwa Yesu ne bakuŋŋaanira ku nnamulondo ya Katonda bavunama ne basinza. Kati bano abantu batunuulira tubalaba nga bava mu buli ggwanga ebika ennimi bwe bamala okutegeera ekigambo kya Katonda bavaayo mu bikungu bye babaddemu nga bategedde amazima ne bava mu buli kikungu bava mu buli bikungu gye babadde ne bajja mu Isirayiri empya ey'omwoyo oluvannyuma ng'amaze okuwulira ekigambo ekyebika 12 bakkiriza nti ddala kituufu gano ge mazima ne bava mu bikungu ebyo babaddemu ne beegatta ku bwakabaka bwa Katonda naye bano si basumba bano be bagoberezi era tulaba abasumba gye 14:14 bateekeddwako akabonero ekiringa ekinene be babavudde mu kubonaabona kuli okungi aba bawulira ekigambo kya Katonda ne bajja ne beegatta ku shinchanji ebika 12 ebya Isirayiri be babafuna ebyambalo ebyeru ne bafuuka ekibinja ekinene ekyambadde ebyeru era ne bafuuka abatukuvu ku lusozi shinchanji kati namulondo ya Katonda bakunganira bakunganira ludda wa kino tusobola okiraba mu Bayibuli ku bikuya sura 14 olunyiri olusooka tulabanga waliwo mwana gw'endiga oguyimiridde ku lusozi Sayuni wamu naye 14:14 Yesu tulabanga ayimiridde ku lusozi Sayuni wamu naye nga waliwo 14:14 nga bwe tulabye mu sura ey'omusanvu ey'okubikkulirwa ebika 12 webikuŋŋaanira n'olwekyo ekifo awali ebika 12 kaakano shinchanji ekoze omulimu guno okubanga ebuulira ekigambo kya Katonda eri ensi yonna abantu bonna abawulira basobole okujja abo abajja be bavudde mu kubonaabona okuli okungi kyekibinja ekinene ekyambadde ebyeru 14:14 bo balina okuba nga bateekeddwako akabonero bafuuka obwakabaka ne bakabona kitegeeza bafuuka basumba olwo mu maaso g'14:14 tulabanga waliwo ekibinja kiri ekinene ekijja naye kirina okusooka okunaaza ebyambalo byakyo mu musaayi gw'omwana gw'endiga kitegeeza ebyo nga bimaze okukolebwa 14:14 abo abakungulwa ne bateekebwako akabonero baweebwa obuvunaanyizibwa obw'okubeera abasumba era ne babeera nga bakulembera ekibinja kino ekinene ekyambadde ebyeru katusome olw'15:17 tebavudde babeera mu maaso g'entebe ya Katonda ne bamuweereza ng'emisana n'ekiro mu yeekaalu ye n'oyo atudde ku ntebe alitimba weema ye ku bo tebalirumwa njala nate so tebalirumwa nyonta nate so n'omusana teguli bookya newankubadde okwokya kwonna
kubanga omwana gw'endiga ali wakati w'entebe na n'abalunda nga era alibaleeta eri enzizi ez'amazzi ag'obulamu era Katonda alisangula buli ziga mu maaso gaabwe. Tulaba wano nga basembedde ku nnamulondo ya Katonda. Wano akyayogera ku 12:14 ebika 12 Isirayiri empya ey'omwoyo nga bali mu maaso ga nnamulondo ya Katonda. Wano agambye nti baweereza Katonda emisana n'ekiro. Awali ebika 12 we wali weema ya Katonda nga lyeggulu eppya n'ensi empya. Mu ngeri emu oba endala eyo gye weema eya yeekaalu ey'obujulizi. Ebyo bika 12 ebya Isirayiri kati eneefuuka weema ya Katonda ku nsi. Wanagambye nti Katonda alissa weema ye ku bo. Kitegeeza eggulu mu nsi ey'omwoyo likka ne libeera wamu nabo. 12:14 n'ekibinja ekinene abambadde ebyeru. Era bino bye tulaba ne mu kubikkulirwa essuula ya 21 olunyiriri olusooka mpaka olw'okusatu. Ng'eggulu eppya n'ensi empya bikka ku kibuga ekijja Yerusaalemi ekijja ekikka okuva mu ggulu. Ki ekigenda okubeerawo Katonda ng'amaze okuteekawo ekifo kino? Nga otusya mu ssuula ey'okuna, mu ssuula ya 21 olunyiriri olw'okuna, tewali bakufa nate. Adamu nga tannayonoona, Katonda yali ayagala abeere n'abantu be emirembe n'emirembe. Wabula olw'okuba nti Adamu yayonoona, Katonda yavaawo olw'okufa ne kuyingira ensi. Katonda eyaleka ensi abadde ayaayaana okudda, naye nga tasobola, lwaki? Abantu babadde boonoona nnyo. N'olwekyo pulaani za Katonda zonna abadde apulaaninga kudda. Olwaleero Katonda ayagala akomyewo ekyo ekyabula era nga kitandise okutuukirizibwa olwaleero. Ekiruubirirwa kya Katonda libadde eggulu na bulamu butagwawo. Tekitegeeza nti weema ya Katonda aligibateekako abaddu be era kye kiri mu kukolebwa olwaleero. Eri abayigiriza mwenna abali mu kusoma n'abasumba mwenna, bambi Yesu ekyamuleeta ku nsi kutuwa bulamu butagwawo. Essuubi lya buli omu si kufa, wabula essuubi lya Katonda ne Yesu na buli muntu yenna ayagala kubeera mulamu. Bayibuli ekinnyonnyola bulungi era nga Yesu bwe yatugamba, agambye nti tewali bakufa nate. Ebyamazima ekyaddala ekiruubirirwa kya Katonda kino kirina okutuukirizibwa nga bwe yakisuubiza. So nsuubira munakkiriza ekigambo kya Katonda. Era tulaba nti omwana gw'endiga alitulungamya ku nzizi ez'amazzi amalamu. Kitegeeza ekigambo eky'obulamu kyatuwa kye kitutwala mu bulamu. N'olwekyo enzizi ez'amazzi amalamu kitegeeza eyo y'ensulo. Kitegeeza tulina okunoonya ensulo ey'amazzi gano amalamu. Era tulaba ku nsulo eyo kwe kuli Katonda ne Yesu. Ensulo eyo abeeranga omuntu oba ye muntu Katonda ne Yesu gwe babeera naye. Omusumba oyo alina ekigambo eky'obulamu olwaleero awangula okusinziira ku kubikkulwa essuula ey'okusatu 21. Era tulaba nti eri awangula talilaba n'akatono ku kufa okw'okubiri. Kitegeeza tagenda kuddamu kulimbwa na bulimba bwa Setaani, wabula bali kuuma ekigambo kya Katonda okutuusa ku nkomerero. Ekyo ekigambo kye kitugamba. N'olwekyo ekinyusi kyonna eky'okubikkulwa essuula ey'omusanvu katumalirize bwe tuti. Bayibuli esuubiza abo aba Katonda, abantu ba Katonda bokka, by'ebika 12 Isirayiri empya ey'omwoyo. Bino si bigambo bye, si bigambo bya muntu yenna, wabula bigambo bya Katonda ebinyonyolwa mu ssuula ey'omusanvu
era tulaba nga be bantu ba Katonda emitwalo 14:14 n'ekibinja ekinene ekyabo abambadde ebyeru be bagenda okufuuka abantu ba Katonda. N'olwekyo eri mmwe mwenna nsuubira munaabeera abantu ba Katonda ab'obwakabaka obw'omu ggulu, era tunaabeera ekitundu ku bika 12 Isirayiri empya ey'omwoyo, abantu ba Katonda. Ekinyusi ekikulu kya kukulembera kugoberera Bayibuli. Matayo 7:21 agamba, si buli agamba mukama mukama yaliyingira obwakabaka obw'omu ggulu, naye oyo yekka akola okwagala kwa kitanga ali mu ggulu. Okwagala kwa Katonda kwe kuno, nga kye kigambo kya Yesu olwaleero. Kati nsuubira onaategeera ddala bulungi ekitabo kya Katonda eky'okubikkulirwa, osobole okuyingira mu ggulu, obeere wamu ne Katonda emirembe n'emirembe. Bwe tweyongerayo, bw'olaba ku bikkulirwa agamba nti ekibinja ekinene ekyambadde ebyeru banaazibwa musaayi gw'omwana gw'endiga. Emitwalo 14:14 nabo bafuuka kimu ku bwakabaka bwa Katonda. Naye omusaayi gwa Yesu guno gweguluwa, gwe banaazaamu ebyambalo byabwe ne bifuuka byeru. Omusaayi gwa Yesu kye kigambo ekibikkuddwa, era olwaleero nga kye kitabo ky'okubikkulirwa ekinnyonnyolwa mu kutuukirizibwa kwayo. Ogwo gwe musaayi gwa Yesu gwe tulina okunywa, era gwe tulina okunaazaamu ebyambalo byaffe. N'olwekyo omusaayi gwa Yesu gulina okuyingira gusobole okuba nga gunaazaamu ebikyafu byonna mu mutima gwo, osobole okufuna ebisaanizo ebibeera wamu ne Katonda. So olwaleero nsuubira okuyita mu kigambo kino gunaabeera omusaayi omulungi ogunatuyamba okubeera abaddu ba Katonda. Eri mwenna abakkiriza, abawuliriza n'abasumba mwenna, Yesu tubadde tumulindirira, era buli muntu yenna abadde alindirira okujja kwa Yesu okwokubiri, olwaleero ajulira gye muli ebigambo bino bituukiriziddwa mu maaso gammwe ne mu matu gammwe, era atuweereza ekiwabyo kye okujja okukungula abantu ba Katonda. Eno ye mmere mu kiseera ekituufu. Emmere eno Katonda ajiwa Yesu. Yesu n'aggyako obubonero envumbo 7, era buli lwamulula n'aggyako ebya buliwo abiraga eri omuntu omu olwaleero, nga ye musumba eyasuubizibwa, nga Yeshua Mandu wa Kincanji, omukulembeze w'ebika 12. N'olwekyo ono ye yekka eyalaba ebintu byonna eby'okubikkulirwa, era yali mu kifo okubikkulirwa nga kutuukirizibwa. Era Yesu yagabirira omusumba ono nga wetukira mu ssuula ey'10, asindikibwa eri amakanisa mu kubikkulirwa essuula ya 2:16 nti ajulira, era asindika malayika we eri amakanisa. Kaakano n'omusumba eyasuubizibwa nga yatukulembeddemu ebika 12 n'abakulembeze bwabyo bali mu kujulira ekitabo ky'okubikkulirwa ery'ensi yonna. Olwaleero ekitabo kino eky'okubikkulirwa kiguddwawo. Tuteekeddwa okutegeera ebintu bino, tetuteekeddwa kugattako newankubadde okutoolako. Kati oba ovudde mu kikungo ki oba kikungo ki, tusobola okufuuka kimu okuyita mu kigambo kino, ne tusobola okufuna obulamu obutaggwaawo bwe tubadde tuyaayaanira. Kijja lulabika bulungi nnyo nga buli omu oyengedde mu ssuubi lya Katonda. Nga tumaliriza, ku lwange nammwe mwenna mwenna abali mu kuwuliriza ekigambo kino, nzikiriza tujja kufuuka kimu. Nzikiriza mu Katonda ne Yesu tujja kufuuka kimu. Ffenna katufuuke kimu mu kukkiriza, era tuyingire eggulu. Mbaagala nnyo. Nga tumaliriza, ffenna tusitula engalo yaffeemu ne tugamba tuli kimu mu Katonda ne mu Yesu, era ffenna tugenda kukola ekintu ekyo. Mwebale nnyo okuwuliriza. Ffenna tukkiriza nti tuli kimu mu Katonda ne mu Yesu. Katuyingire ffenna eggulu wamu. Ffenna tuli kimu. We are one. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Akasembayo katusabe. Kitaffe Katonda omutukuvu asingayo,
tukuddize ekitiibwa n'amatendo olw'okutukkiriza okutegeera ekigambo kino eky'okubikula essuula ey'omusanvu. Kitaffe Katonda, bambi tuyambe ffenna tusobole okubeera ekitundu ku bika 12 ebya Isirayiri empya ey'omwoyo. Otuyambe tusobole okunaaza ebyonoono byaffe n'omusaayi gw'omwana gw'endiga, tubeere wamu naawe. Ekiruubirirwa kyaffe kuyingira ggulu. Tukkiriza tuteekeddwa okumanya kitabo ky'okubikkulirwa okusobola okuyingira obwakabaka obw'omu ggulu. Tuleme okutoolako newankubadde okwongerako, tusobole okuyingira. Tuyambe otuwe ekisa kyo tusobole okutegeerera ddala ekigambo kino nga tetutoddeeko newankubadde okwongerako. Tukusaba otuweereze ekisa kyo eri abantu bonna, abasumba bonna abasoma, n'abakkiriza bonna, n'abayizi bonna, basobole okutegeera ekigambo kino, bakiteeke mu mitima gyabwe ne mu ndowooza zaabwe. Kitaffe tuyambe tusobole okubeera abateekebwako akabonero tuyingire obwakabaka obw'omu ggulu. Ne mu kubikula essuula eya 22 ebintu bino byonna nga biri mu kumalirizibwa, tukkiriza nti buli ssekinnoomu anaasobola okubeera omuwendo gy'oli. Tukkiriza era tusaba bino byonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu, amiina. Mwebale nnyo, mwebalire ddala olw'okuwuliriza. Tujja kukomekkereza wano, mwebalire ddala. Fire mixed with blood were hurled down to the earth, burning up a third of the earth and the trees. Because of this verse, some people say that they refer to the nuclear bombs. But if these are bombs, they should be found in military weapons storage, right? Without understanding the first six trumpets, you can't hear or confirm the seventh trumpet sound either. But do open up your heart and listen carefully, so you can find and accept the message of salvation inside these trumpets. Like you've just seen in the video, Andrew tribe leader Kim Il-gun will explain the content of Revelation 8 next time. Revelation chapter 8 talks about the four out of the seven trumpets that are blown as the last seal of Revelation becomes open. The seminar will start at the same time as today. I hope everyone attends to perceive God's true will and His words of promise. The reason Shincheonji Church can confidently testify to the words of Revelation is that we have the promised shepherd with us, who has a complete understanding of the prophecies and fulfillment of Revelation, as well as the prophecies and fulfillment of the four Gospels. If you have more questions regarding the seminar, or any other questions about Shincheonji Church, or what we teach, please call the numbers on the screen you see now, showing different tribes. We'll kindly answer your questions and give further guidance. We'll now finish everything here with the Lord's Prayer. Let us pray. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread. Forgive us our debts as we also have forgiven our debtors. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For yours is the kingdom, and the power, and the glory, forever and ever. Amen. This will conclude today's seminar of testimony on prophecy and fulfillment of Revelation, God's new covenant. Thank you very much for being with us at this Shincheonji online seminar.